Kaweesde omwono no yomu kuba gotwandise one of the funniest realistic bloggers tulina mu Uganda. However, ngenda kuwakanya na ile bigambo bili between a blogger and an analyst. Gotugendo tandika kwa ntwade ku made mungamba kaesi blogger analyst ole ngamba ono editing simanya biki. So we are going to be debating on that. Ngatubulira kyeki mulese okwesibawo ku kulebeza ba blogger wakabu malamu emyaka emeka ani yakuwa degree yo ba blogger baji soko buze bananga batulaba amanyaga ngenze kae wisdom tabani omulalo mbwati yakulya ku mato mutali mazine seriraka bulijjo mbagamba twave erwego nuno wali abeerwe nga bankubira banonya kyalo kyaffe nyumba ne bakole batya ne bagamba nyumyanga nawe olaba kati nga Bob Wine tata we baava mawokota jajja we watarakira ye yasire mukwa nga bakubye ekyuma kyabwe ekyemmwani tebula by the way Bob Wine bajajja betuma birango baabo jajja we alina ekyuma kyemmwani ne babomingawo Barima Museveni kubanga tata wa Bob Wine eri wa DP kati asengu kadde kanoni eri biganye bakubye ekyuma kyonna business naye ettaka lyasigalawo balina ettaka lyenkanawo ba mayiro meka liri awo olusozi lulamba lwabwe abo abaana ba Bob Wine kati ate wanagenda ozimba efaamu oba ekintu kyonna nga bagamba nti ate atubye kwegamba nibunye n'abantu obugagga bwawe yo famire aha bino betwala of course waliwo zungation because of nga omanyi naawe abantu abamu mufuna mu setback abaana nemutandika nemutunda ensenene nekibakubako nemulaluka newe baisotinga babanjo mane waka naye ndindako mama wapi wano yatulekera ika mu kyo buyumba lwaki tutandikira wano ne babugabana ne bagatagata kati kyetulaba tulinga abalowooza nti babufunye kati kumbe kataweka muca bakubanga nali ngamba gayi naga nagamba abasajja balina mama abwe yabagulira burumuze ebukotoko si bukoto kamocha ne mga kyonna kyokiyita Kampala kubanga okubaali ebukoto pa kamocha kubanga nga nno mama waabe oyo yali nasi waaba yabalekera obuzigo obusukka mu abiri simiti omukazi yakola kati abaana ebeesooti nga newaga nedda katandike wa wano ge mayumba gokola ki so jajja wa Bob Wine ave mawokota wano nga bakubye bizinesi ye nga talina adde kanoni kakati naffe twava lwengo era bulijjo nkyogera ne tudda empigi awe mawokota etegereza gwe omukulembezeewo MP wa kukiikira mu palamenti ye kiyaamani era kakati atera iri gwe omanye obulungi bwava ewaffe awo ku ngoma empambira bamanye empambira abamanye empambira oba oleese Masaka otuuka empigi sigala ku mini ekyalo we batundira engoma bw'otuuka nga obuuza mbuuze wa wisdom bajja kugamba obuuze waba wisdom oba ewa wisdom oba ebintu bibiri ewaba wisdom wewali newa wisdom wewali wakulawo kukyalo ani kakati ebintu ekirumira ekirumira bamutira era netumuzuuka awo very good kati olaba wali mu sente wali aha kati olusozi olaba ku ngoma waliwo kipande si kyomu kati ogambe ewa wisdom nze nzekka eyasooka ku lusozi era ennyumba yange eri ku lusozi eyo tuveeyo tujje ku babuloga kati nasegede naffe twava lwengo nesenga mu Buganda nze wange asigalawo Mako Kigere agenda saidi zeno otuuka egayaza n'ogenda olaba ettaka lya Naru bakita batya erisearch eyo eri egayaza bagita batya research center ettaka lyabwe erikoma erya jjajja wange olitandikira mwali bagagga era jjajja wange mu ministry ya lands agenze okufa kyapa agenze okufa tegeeza mmwe lineteeke pye erijja terina eribakwata bano basiru minister yafudeyo n'agamba nakyo obe is the dumbest person tovula bankuba nakawo the dumbest person I've ever seen ye minister wa lands era nagamba gwe gundi waliwo abantu abamu abalina amanya amaganda nga si maganda yange era nze the dumbest tosobola kulumba ttaka lya mayiro olwo minisita mayanja kayanja mayanja biki gwe balese state minisita wakimenyi wa lands yaleese nanyonyola omanyi bamuwaddewo minisita omanyi baleeta program wali agaganda agasajja agaganda kubanga bagawadde sente gonna gali awo gapama ku poti nga gakozesa ebifo byago galumya abaganda banokuwulira ani yawakabaka eyawakabaka gundi Mutesa obutwera anda yali muganda eyali amu obakabaka bwa buganda olukookwokubirako bo tebaali baganda naye abant
ogendo banonyereza emboza abwe jebaba ogendo bana bangati moti tebali baganda tobola tuina efisi mu Buganda omanyo Buganda tesegeza tribe obachi obuganda eba character mpisa tobola omuntu azalijo mu Buganda kwanga Buganda was a nation a country before Uganda bozali bwa wanusinit anti ateka tuwe haa katuwe ya sigara huu and there is nothing wrong Uganda katika kita kubuli enare mnojue miaka amira labili walai wherever one Uganda kena fuka ntutalu kena kubwa wano Uganda yeku tuwe ku Uganda kubuli jelaba na mapuwa bagenda ku Maryland yegenda kubwa wako Uganda kwa kutuwa kudewa ku Uganda katogamba ono mchala liyesimbe wano imiti ya na wano wano walikuwa mkuwa akarulo naba kowa gunde yoka mkuwa akarulo no wama uli lewase chogamba muno alide mu Buganda uluko atika Buganda name sounds Buganda atika che kugamba che ye nabanja President Seven Rumi ya tunyumiza ya olaba bakuba Baganda ya tunyumiza nga suri ya fari rashitula mbozi nenseka ya gamba ya yatu nyezi era yatu mwekuza hapo watu hawa kana nani simanyi era yatu dao nze neyanjula manyi neyanjula byange naga akategorizi de mwafuka Muganda kati natu nyumiza echinti ya tugamba mburumu bali mwogere bintu ya Buganda nga owaye mururi mukasa chemanyi lerinya liyareta nga manyi nti musaji ya Muganda nyo kati nga bali kwe byabaluri nebya Baganda nga tabitegera bulungi kati Museveni nga ari mukuwolereza bintu bya ati bya Buganda kakati nene bamukolako n'emikolo President Museveni Muganda by default no dina ko no dina ko dina ko nzija President Museveni mu nsi yonna wali wa mawanga abiri agakolako emikolo n'ofuuka ogwange Isirayiri nkuleta mu nsi yonna Isirayiri bakolako emikolo n'ofuuka omuju n'Abaganda bakola ke emikolo bwe bati yubika abazulu anti kakati abazulu bo basola obutakuwa linnya abazulu bakola ke emikolo yes naye ate ensi bbiri Isirayiri ne Buganda otusa amanya President Museveni bamukyusa dde linnya era wagendo hakana kuna mokozi maonga si yetu wabula yani ngekatongole aye jakonzi jamu obutu Katongole Museveni yani. Akenda kujanga yewe eri Museveni Katongole. Ndio wateti. Museveni amanya eri eri nyari eri semba yo. Ati eri kuna wa miaka anga 5. Abo emnaite pili yuri ali wemeka. Andro echankanze bawangala nyi wale bimuseje bachali bwani. Jaja wa miaka jere bawanga kati. Wale katonda banaye. Obaka tonda tumukorechi. Ujeti ya miaka jere mwemeka. Bade tusubira. Nomulala ine sawa yo na my friend. Aba sachete bayi. Ya tono bala na ba wabibi. Kubangora buli. Tuko miyo ku ba blogger. Kaye oli omu ku blogger abamanyikidwa mu gwanga ya mabere mtakole kine chamu. Takaza chile chairwe nafe tu wapaye ni tusenga wanone tu I don't lumunja ondisi kuzana kunyumize embozi ya chirumira waluwa another side of chirumira bandu kwa matamani ushalakse provo tu umpiji kunyumize yo kunyumize embozi ya chirumira ojena kwe uunya ejifula Buganda kingdom okuba kuntiko wana nti Mandela omusomali ize Muganda I proud to Muganda. Katongole singi ngo jeke byanyare mbi yesi was ebyaddala. Ebyaddala Muganda era chika wemengo. No singa Baganda basinga. Kina chiamani wa ku ero sifa. Uhuru. Uhuru subuga. Walai Muganda. Iza ebyaddala. Ebyaddala. Soko mubuze ko. Eh muzee nono mulwenzi janga mbi yangamba ngamba mpana tele. Ni mugambo ni siriati. Na magura kataza nyaka. Nda ye nda yana bando sa American hai. Bruwe yaya ka zekora ko ene. Teli mu France. Amerika hai. Kagadi. Kagadi omulaba. Katoyo. Oyo muga kati obuganda. Era bwokola bote ekintu abakulidde wano. Okola ekintu ne bagamba. Kaye. Tukule ba Muganda. Okoze oyogeranga atali Muganda otegedde echo n'abajuba kiina omujo okola ekintu nakutunira bati naga Jews don't do that
kati eje mpisa. Erange na kugamba, Bible ojira, Bible egamba. Nte guanga lia isi edie, guanga bereberie, lia katona. Ngenda kuwe lioku mili. Uganda. Kale, kaye mwakoze chivina. Mwanyitu, nekai soka nitu analyzing ama zekede wikena masu. Kati, ino nga tinapa. Nechino nga tinapa kujira, ngena kuja kuja mailo. Nga sinu na jiria Smith. Actually, chimu, ilasi chela bile, chimu, tuja bitu kako, nga suso cha mailo. Ichimu kuchanga seku ya bloga, walu wa mkuru wa mungu ya mungamba out of the camera. Omanyo kuwa organizinga, ngaba nye namba yange esimu for two purposes. Bino vya tuge nane tuogela bantu wa bituwara, walu wa musajia, ila achize mne mkura faruko hoyo. Omuntu wa kubi, lani kuzite mda, ngena bikura kubino vya tuogela kwa nari, I was analyzing, mwana, agenze Dubai, nukura milioni kumi na unahana. Kari katukambi wako sako nya, uinawo kumi na nya, uzilaba ko. Mufuto kendo kura poloti wa sigula yobu yumba nojika wala wansobe kazeyo nukula yobu urumu zobu satu nukutandikila wo nukula mkamu kariaka obu yobu ino upangu sa mkule mtuwa kumineta ni mtuwala satu wabaila tokura tufunga chakulia waka wono sonda ticket wala mkuru wame nana wakambi kati abantu wentu la wente ngabe simu yange vya dara nengamba bana wuko ina one info gompa kati ni waba sirikale ulia yaka yana tegede wacha banyarwanda batu kubanyi msumaria onsini kakusumi yange ili 0701-49-40-39 0 musambu 0 emu ana muenda ana satu muenda kwa whatsapp wako labako neku whatsapp aha whatsapp olabe sifana inga actually okuwa neku video noka wisdom ina info whatsoko bahap Smith mapate whatsapp men namba najifunye ya yuke ni njiku wako edagara bino adiana atune vya gama titiri dagara naji kubieko yo kesi wajirabi ah ewa na yo gana temasa wana akende kupuwa la kesi ngerikone vipani majiteka waliye mulago ele ya jita deo nani mkuwese simbo wadomu mani nani mkuwese noto mjia wange ele wabaduka wama jangwe kweke wange kare kwenye kaye wisdom kaye bako ze etakari ya mailo na mbigamu nga bibe bitano etakari ya mailo Smith kankubuli bana yu gana chemba gama kakwa kakatono nyo mulukumu runana chenda mwena 1894 abazungu baje wano bwe baje wano ne bawamba Buganda as a nation otegeze katuke ndo kutambula kuba mulukumu runana chenda mwena ne tuyingira 19 endagano jikira 1900 Buganda agreement kati mbuse nditusawo waliwo kabaka kchwa kati awo abazungu bagenda baleta abasurveya okuva e Bungereza babaleta wano ngekiba research bapi metaka lyo neliri mu Buganda bwebali pima nebali manya lyenkana wa obungi nebakola ebintu bisatu bakwata ettaka eryo kabaka wa Buganda jika yali sabata of course ye sabataka ere linye tulimupanga ko sabataka kitegeeza kabaka wa Buganda enenye ettaka lya Buganda kati abazungu baddira nga amaze okupima jika chwa mwana muto nebaddira ettaka eryo nebamuwako mailo bisatu mwatano kati wachi ndeta chine cha mailo wache taka balita mailo landi balita mailo landi kubange taka abazungu bale taba safari kwa Bungereza etaka bali pimanga mu mailo simu eka kati bali pimanga mu kubanga tusora kupima eka abasajja baba leta ni bapima kubeno paka bombo bapima kati ono mara yingo limu eka bapima ati waliwo mailo kwesi ne balega square mile ekigambo mailo wechiva nti mailo etakali mailo landi otegeere chapa kati bati mailo emu elimu acres lukaga mu ana mwezo pa 1 acre mailo elimu acres 649 acres now bati yako kabaka wa Buganda bamuwako mailos bisatu mwatano bati yaba mugwanya ba Apollo naba beja bambabako mailo abiri kati kambuke kwa tatu inabudde bati leta kedara eri Afrika olidi mailo kenda 900 miles bali leka nga siri ya muntu nga baga mbaba ganda abala baso rodiko sanga ibagara njija kuchino obochi uri anye chivaita mailo kenda aha na henga sina nga sina kujao nebati leta kedara lili kama kanisa makerezi ya bitia nebali leka wonga eri etaka lye kanisa nga ulaba rubiri nebali tuma freehold etaka lya freehold
Etaka ya church wogeno digula ku mwatu bakuwalizi tosoba digula dijjawo. Naye etaka jika kabaka abuganda yali yaliwa Namirembe, Lubaga, Abasiramu, Abakosodoksi kati ne bali pimantu yelino byo lya free hold. Ne batire etaka dala gavana jeri asule ntebe ludawa ne bali fura crown land in the end ya foka public land. Kati eyo kansibos full stop komiyo kumaira akenda. Bino byo bulya maira akenda Buganda kekayanira. Wetujja mu 1962 abazungu bwe bali bagenda tuwa independence obwetwaze bali babutuwancha basoka genda Buganda kingdom era bwe tuwa celebrating independence the day before abaganda aba celebrating independence Buganda celebrating independence nga today engera ne baya Uganda era waliwo omusajja avuma ennyo n'abajerega n'ebyeddala tamanyi ajerega abazungu governor atambula okugenda Mengo n'ebiwandiiko n'empapula akwata mayiro akenda mu bimu bye yazza yakwata odikane ettaka lye baalekatema wadde muntu era mayiro akenda alikwasa kabaka wa Buganda nti one ekisooka ettaka lye neri mu Buganda lyali liryo naye ne lino lye tutawa muntu tuli kulekedde kubanga liryo otegedde balidiza kabaka wa Buganda kati okuva mu 1962 paka 1966 kabaka yalina obuvunanyizibwa ku mayiro akende kubanga lyali liryo eryo n'ettaka lya Buganda lyali yenna abakabaka ba Buganda libalirye yagabako n'okwesa n'obeera okwo now tugenda tuuka mu 1966 Obote akuba obwakabaka ba Buganda bw'amala okuba kabaka adduka whatever byonna ebyagwawo Obote addira ettaka lino erya mayiro akenda ate andika oddigabako ebyapa bibayita ebyali otegera wano bano bibaki bazanyako tebakimanyi nzija jukira kati nzija kati agabako linzi lwaki ekitegeera nti obwakabaka bwe buliddawo amazima ettaka lya Buganda kati tukuwako linzi myaka ana myaka abiri oba kumi manya nti nno linzi eno wadde gavumenti ya Uganda yegikuwadde ne wali ettaka lya Buganda sigenda mu bitundu nno birala kati tambuka awo natutuuka mu 1993 mu 1993 kabaka wa Buganda ono aliko nga tebannamutikkira baali bamuyita Ssaabataka basooka ne baddira ettaka erya mayiro akenda ne batuuma kabaka land era ne bagamba tugenda ddikuwa naye nga of course jukira kwasendasendako dda abantu bazze bagabako ebyapa ebya liizi nga kuliko ne bana abazze bano aba NRM balibye ne balifuula public land ne balibba ne bafunako ebyapa now kati what went wrong President Museveni kati kansula obira tubiyogera ko olulala President Museveni agamba nti ekizibu mu ettaka lya Buganda mu Buganda mbuwane kireese obuzibu ku ttaka kwe kuba n'ettaka system land system gye bayita mayiro land I want to challenge the president bukyagwa bibuuzo ebyo bigudde yafunye zero tasobola kivaamu ebyo byepanka nti you can't educate me about democracy, you can't educate me about Buganda, you can't educate me about Mayiro, let me educate you about Mayiro. Kwenye wetu jatulimba, hebi na jatulimba, utulimba ruwelo, demokrasi, warwane Mozambiki, oresa na wano baita, simanyi deraya no Mogadishu, simanyi baita, vyo na mbiye ite, kane mwete rubare, katunda vyo na, vyo na mbiye ite. Kwanga hivyo, mbiye mbiye ite, we muri vako, tumagambe beita, angamana eno vuduta, ni ate bari makapere. Now, yeye hati kakati, utolaba butumana baleita wakami. Let me tell you, Mayiro land, ngawe na manyonyo de chivaku mayi. Kati, nze nine chapa, nine takari yaka baka, wanulaba mpaku, msasura usuru, every year, and I'm proud to do so. Okusasura Buganda, kwa manya, mpagira baka baka wa Buganda wangu. Mukampala, mubane poroti, obe takari yono, sasura mitu wale itaku, every year. I'm proud to pay that man, as a Muganda. Bobera mutano kaso kose esari bigenda bichuka na ate nyina ne chapa cha mayiro kati nze nchijja wa atali ko kumugwanya ate gubata agabira abazungu bawo abamugwanya bano mayiro abili abili bawo bonna ba simanyi uno bavuna masore bana masore abo bajja batunda ko tibamwa mayiro abili na atunda ko mayiro emu kati we gwaguza ko mayiro emu naje na atuguza ko poroti nafe kati nze we mfuna poroti mfuna chapa cha mayiro nga si kyalizi kati aba kansulenti abantu bategedde kwango lyasolo gamba bwebe endagaano ya 1900 ye yagaba ettaka lya Buganda erya mayiro
kati atenze chapa chenina cha chikumi kwa hata anechama ilo chiva wa haa balive bawa bagenda batunda baba ino ownership ownership okay. Ya mailo kati na kujikile taka nile baga ilimu li alika abantu naja na gamba wasite wegura kati ni wegura now inzo mtu wa yafuna itakari nga inayi nitaka wacho ngamba nga tomu sasude wa nombuganda nke takari endituwa lile wele kati uliriza kakuburi akantu kujia ku usumisi wa ntuke na mpora bano bafala batu jose bajose abaganda President Museveni ne government yebale tachivaita land fund nga sente ezo every year badja ko sente mugwanika vote ne bateka mu land fund nga chekola bwejo ne kawala ne bagama nti ne takalia na maso ne babala abantu abali kitakeri kawala abalimente mitware esatu nga government ya Uganda ekwata na maso ne nini wali ayine chapa cha mayo ne mugamba tugenda kugula ketakeri aba na Uganda basigale ko bafuna obwanayi nga government we muwa ya kivamu fabatu deko nefutani kwa kena mbuga mu Uganda government okuprocessing echapa fukechi kati echivanja chechi echivanja kwe gule taka kuundagano noba angabuli mwaka o inakuka fika tono kwa usasura na initaka nyo mkugambi wano tuli wano era cheba ite echivanja kuvada bajaja fiwasa sura echivanja wamu basa sura lukumi buri mwaka era sete ndo ziri fix tusora zisusa Kampala newe kulakula netu ya tuja sika na sasa mtu wale meka which is okay I'm proud na ye katibulida kanaka government ya Uganda wele land fund etako juku oteke techi nechabu abazungu cheba api mawa na mbuganda bachi pima ni mwankole na beleba na initaka government ya Uganda ya genda mwankole jebaba nebasa suraba na initaka Mufandi, nga wako sasendeza peza Uganda abantu abaine ibanje ni masigarako mbuganda emyaka jona zikiro msoro kurabili ya Uganda kusinga kuba mbuganda wa ekala moja eri mutajime wana jima unyobusa eri yone mjenya nja katumba java msimanya mnyi Victoria msoro kurabili ya guba wa mbuganda omutu kwa bahari basa sudari yogu mulandi fani ye kitonjo omwestana ndemo amani omwestana kitonjo yaja na agende wana masore na masore nanyi nitaka chiche ugambe singa government ya chikora kitonjo na masasura senti zeri ayaga kitonjo najja ku ground na agamba abantu ujukira wo tusora goba omuntu nga inako property gwe nanyi nitaka omugura oba yeyegura kitonjo agamba mu nabagura atabantu bwali ebusani abambagati yatugura nende sinku bintu wengure teka nga kulika haba senze mbasa sura obamba omu kisoku wegura kati okay kare kati gamenti abantu abo sonchu ya basa sura kati kilize buwa basa sura nafuka nga ina itake edilio na mairo nga olina masore gamenti ya Uganda chiyakoze chechinite mga singa chiyakora mwankore yechikora badi de chonchi ni mamwa biyu ni suka obamu sato what something I don't remember buchala andifandi yebeira o baka sasura muntu wogu mwesta na munabu kale kati baka anyo sasura nabayo wana kakati nabayo munange tuwakula tuwe shtiwa botafire bajimu ozi wapakabulo basa mkutesa bani wa mini sabo mwembe guno nemmala musanga ngaze musomero lyo mwana wange ngo mwana wange ali ku parade ya muliriza ile somero ndiyo chani watu wale luzira tani yo kitu sio kwa hicho era nabaga ekirundi omwana anga somera mu international school nabagamba waba omukulembeze nga avudde mu bwakabaka bwa Buganda ekyo temunkubira oyo ayogere byonna kasava mu gavumenti ya wakati ne waba sekuitale wa state house najja okwogera eri omwana wange ne mutangamba nti ono sekuitale azze kubana bagamba omwana wange mumufulumyanga ne musanga we mutadde nga muwadde n'ebyokulya n'ensasula omwana wange gwe kyenjogera nkubuulira ndi serious redmas yatunuya bwati nemugamba otegedde nengenda ne buli class jagenda mungenda nengamba class teacher nemutwala redmas nemugadde amuche nagamba we wajje wano nga minister wa Uganda oba ani nga zokwogera mu maaso g'omwana wange omujjanga ono omukola ki naye we nkizuula omwana wange nagamba there was a guy simanyi nini ngaki ndikumako omuliro
kubanga ruhulia bana abagayi ba umulembe guno simisi batu manyide bajeri obusiru wabu ne babu gata ne babu tukuba era kakubule nze chensingo kweba za bobu wani kumulembe guno atulete davantu simisi metuari tuti angatulo za bagezi nyo bobu wani arabiku dene tula bobu tategira wabu kati minister aje unorio yeito mugani agama anti mailoran chechizibu cha system ya Buganda wa soka na intu na wendi kwa kati na kumo tegera na chusa TV kwa disi njirina na chusa wendi nengenda kuu nienda ba feeling hee ngo ato nso njerege mbu you know I know everything you what do you know ebyo vitu na unafe tuwimanyi nenda kano weziri soso wala kuti katera katika kuhuni etige wabo ya gara government ya Museveni ya gwe Museveni ya gwe ye pankere kutaka lya Buganda byo nara bitukoze tusi nabyo mulangiranga avudde ya ekedde agwelinda ko sirisi tutude wa wallahi ngo yagala abantu ba musentu wano buli omwako ate byo nachalina njagala abasajja tunati baine mundu njagala be pankere kusaba sajja kabaka kubanga akwata ku mailoran obo olumbi obwaka bwa Buganda kale ebigambo byo ulide bya kayo wisdom ye byangeze kamunumbe kunuma ya onristi ngwa omuba 10 ifano omu Kale kaye mwakoze ekibiina ekya leo tugenda kwatogera ku guru equation tugezeeko gisolovinga kubanga wentegeddeko onako bairo abasinga ebikonga ebinene nyamu entertainment industry byayolekedde biri guru era bigezaako kubanga bitesuza entertainment industry ya Uganda wabula ekintu kya association kisuse wano mu Kampala nadaddala mu nsi keneye ebyamasanyu oba kitandisa entertainment industry kaye mwakoze ekibiina ekya Uganda Bloggers Association banyo ba blogger mutako bebuzizako be mutako bidesimu naye wesimbye okuba president wabula ekikwesimbiza otwakole bakutaddeko kala ya ready tugamba nebyeti bya bloggers bingide mu politics ashibaka to mutaddeko yero oluwa people power oluwa enamisima mijagulo wayisima all access jaja ichuli omutomi mijaga ntumoto omuita isima mijagulo jaja ichuli ngatumula yali ngali independent atanampa oyo bamupye kaka gundi kadi enali Yesi mamtaja watu wakadi. Kadu washi bagaze na akura kungufu. Na mbako kadiye nale. Kwa maitia, kata washi baga na furumie vipana nyi. Ne kadiye nale. Kati isi maruwa nene kata washi baga wa mkube ngumi. Wa mkubezi. Na dengu. Yes. Kati chiri kuchi. Echiruwa. Echicha mwete chima wako za association yamu. Echicha waka kanzile mchirichi watandikideko. Abantu. Kaya wisdom, it's true. I'm a political and social analyst. Nonto bloga eh anti nzija kate chibuzo chiri chibebwe bloga chechi eche chibuzo era na ulide katashi baga nambu nikae katashi baga fabafu ne bili tu muluzungu tu kate bine byesu nyu gatu ku tv ngabe banyonyura ne unye nokwe unye banyonyura bloga ye muntu arabe ensunga naje kenenya wamalo jeke ninya na jogerako okusinzira kuntegera ye okujogerako analyzing that issue na jogerako okusinzira kundowoza yenga ye wasegera na letero omuntu ali eriya muuliriza okutegera ensonga ye janyonyola era jogera ye blogger era jogera akozesa makubana esoka ajogera nga ayita mu katambi ka maloboozi audio kugamba solo ku Facebook oba wonaona woli nuriye debozi lyo mtu ngayogera kuti nenga tala abafane asojogera ko ngaita ku video kati ngaba tulagwa kati uja tudde ali mukunda ba audio mwane video ensonga biri asolo jogera ngaji wandika ko ngaba kakensa kakensa tayogera wandika asolo jogera ko ngako sabifane in photography nga mtu asolo kuteta story nga bifana hiyo ka is a storytelling
kati obuzibu bw'abantu abamu ngaba kakensa era ino obuzibu kakensa engeri gy'awandiika alowooza kyekyo bayita blogging kyokka ogwo gwali mulembe mukadde nga waliwo website nga website ng'oli awandiika ku website era ng'alina ku kablogu ke nga yaba awandiika yiweya blogging ng'owandiikako naye omulembe gugenze gukyuka eformat n'ekyuka nti you can write ng'oyita mu audio video mubifaananyi n'okola n'ekyokuwandiika nga wa blog. Now kati blogging oyo kati waliwo abamu n'abajeregalumbuye kyesakkiriza bamuyita mu political activist. Nedda lumbuye buroga osobola okuba bagamba lumbuye yeekubidde sayidi emu kibiina kimu kyayo bw'omala okwogera lumbuye sayidi yeekubidde gendo oleba buroga ba NRM ne bivogera bya NRM kakati mu lumbuye ababise lwa nsonga alina audience nene nebyayogera 90% biri authentic kati ebyammwe ekyo bolaba mwe mugamba lumbuye si buroga si analyst kubanga yeekubira sayidi emu yiyi kakati kati nga gogenda kolera kiba buroga kati nzija now kyebayita analyst kakiringa buganda gwanga but it's a combination of katugambe ebitundu nti Kampala Wakiso East Bitya kati ekigambo bwa buroga it's a combination of ba analyst oba bayite ba activists oleme gamba nti because kati okay ekisinga obukulu nti nsobola okwanalyzinga nga kati nze lwaki abantu era bambi bagamba nti ekituufu nti ndi analyst why ndabikira nnyo ku mativi ne ku maredio naye kasita otandika okunteeka ku celebu jazz kati ha ngenze ku mitimbagano kitegeeza kyonna kyonteekayo is a blog I'm blogging singa mbeera nkoma ku kalinga Charles Lwomusana byayogera abyogera ku mativi ne ku maredio naye singa olitandika omukwata ng'omukyaza buli Saturday kati naye kyakola ekyokwanalyzinga kati ate baki blog they are showing to the world through social media kivudde kati ku mativi ne ku maredio kati bwekigenda ku social media osadde ku mitimbagano kitege kubanga blogger owa blogging kiva mukali ka blog k'oyina kyedda kaliaakadde okumanya muno temuli mukubala kasente ka Jerusalem sale oba akasente ka government Jerusalem sale muzeeyi wange actually asobola okungabuzide nyimirira nenyimira nga sibuziza wabula njagala obuuza abantu bonna otandika kutonesa empijja oba baani we can agree to disagree era naye akimanyi simuleebeetangako ssente ndowooza asoloozi mpasola n'okumpa byonna byayagala naye nze simukalubizangako era nze bwoba ontwala wa Jerusalem kusabira ssente simanyi kuleebeeta ndi mwana wa mumbejja I'm a very proud guy Katonda yanyambye okufuna ne kyendya kati sileebeeta muntu abaleebeeta gye bali wabula nze bampise mu hoteri isimanyina ekyo kyayogedde ekinkwatako yangambye bw'ati nga bannyonnyola okwegatta ku kibiina eyaba buroga yangambye wizidom bano bakyali mbakolera naye basobola okukeera enkya ne bankwata nze mmanyi oli mukwano gwange osobola okugyayo ku poliisi naye watyawo ojja ku poliisi nga gwe president waba bloggers olaba nti kizitowa dani okujjanga wizidom yekka ekintu ekyo kyankutteko nnyo yeah, okay so ebirala bisobola okujja kubanga ne bana bagaba ssente si zaabwe that is public money naye bazigaba kati ekyo ki sorry naye nze kindeese President Museveni weyayogera ku byaba bulooga ekibya bulooga nekifuna relevance ekikoleese kutuyamba ku Facebook bagiggyewo bagigulewo oba bagiongereo abo bashibaga kato abaawunya nze ate ngireese kubalwanirira omukulembeze yenna akola ebintu bibiri ku robinga na ku advocatinga okwogera sizze nti noonya mulimu era abantu bangi bangambye wisdom you are beyond that level naye ate wenaabirekera bakataakibaaga bagenda kuleeta amateeka bagateeke ku baana ba bulooga ba youtuber kubanga bw'otakyenyigaamu abo abamuvumenti abo bakataakibaaga omanyi abakyali babbira ekintu okuwagira Museveni okuba is a definition of stupidity ekitali ekikyamu nze njagala President Museveni muwagira siri wenaale naye siri kidoli oba kidomola nti ekifu nsobola okukola ki kati sisobola kukkiriza bano bakataakibaaga bayisima
kwa gamba bo wababa wa mateka go naka sagabanga government yega wate wakato wala mtu wa suku ne wakawa kanyigiza bando for example karachi baga ye nyimiliza mchintu nti ye mwezo nwa chwa jeo Facebook kate chintu enanze nchasi omwana ina blogger na YouTube geno kuru ndabana wababa anga balide manya mweka abili katika ukai katufeo kati nzenze kwa anilila mwenfuka president oh sorry kagamba obuyinza nawe kulia ndanti kati wabani ondo kulia chicho kulia sitina ndeche manchimu kubatu wala kuzemba se tina zi conference buraya how do we add on our voice funding embassy zitu wa funding vina vingi nye visoro tu yamba government eno jwa sumisi nisoro kutu wale guru netu vayo ni milioni kumu ezu zika sechi eche kugambi kare katika ye Ebyo byo byogera ku guru twagala tukwate ku nsonga ye guru before batunagenda mbiwandike byafulume mabegawo byasimo kuleta obuzibu between the three big fish wano mugwangala Uganda the guru equation eganyo yafuka agomere atiko bwo ina mara kuandika ne na damu tugenda tuka wao neto katugende guru solution mu entertainment industry tuina wano guru equation tugenda jisolvinga tutya antikati ensi za Africa zine chintu first wali kapeka abakulembeze ba wano bakadde bali myaka gya kaunge sawe nabagenda mu guru bamugeyena kakati baagala nnyo bala kati omusajja yatalaba nnyo filimu kati wemujja ne mubeeraawo mumusanyusa mulinga mbwazi kati atulaawo n'abalaba kinemu omulundi gumu kakubuli abagende guru abalaba omujja ne mukayana ye n'abanga anyumirwa mumalako stress wajjukira asooka n'awuliriza bano ba mukakanizi bijirimana kamale tensonga bali mukogera konyi bubwe ina abalumi omutwe batungao kati wabaya galo ku mulo kuliza ku mbwazi akora bwati bani asiro ayita tone naita ba promoter naita abayimbi kati muka nao yenga mujako stress unevu manatu na bachebora abatu nulijana anywa mukasigala na akora bwati kuto awuli kulimba rwaguli bapa bosi rwaguru abatu na bati nemuyomba na anywa mukasigala na aseka muba mulivinga actually tumuwa syrup rubujanja unknowing hata ati mwe mulimbwa kati mujja ko stress kati syrup ya ngende guru babogola bobogozi kati mukora hiyo kati nabayo kati nabayo siriko gamba bakora hiyo kankubuzi Diamond Platinum ngali mu America launchinga luimba ne Snoop Dogg Smith abanda ba wali gwa abanda music kwa million billions sat what is that money to Diamond Platinum Harmonize yamuwa Harmonize okuba mu group ya Diamond Platinum sorry yamuwa ne singa awo gwezo je guru YouTube gano kabla YouTube ya Diamond Platinum. Bagi una mwati kwa kwanga ya kwa kwa million mwa hati kwa million ta. Kati nabayo? Followers. Nabayo? Diamond Platinum. Tafu B na kachimanya. Ya imba doku singa okusoka Diamond Platinum. Oliva dawe. Wabada ku TV beta. Tafu B. Tafu B. Ono wafe. Oyo wa. Ya imba da. Okusoka Diamond Platinum. Nena kuwa nonomulala. Nani? Rema na makula. Mimi makana katani sana juzi wana kumi bili mu. O mani jamu ni jia watani kidi. Katikwe. O mbuvuka ya kata chovora baadhi mukutu kwa ni abani na fe. Ela soro kujia wana hatu wana space dana na mungeza ako shiba na gata ako sindi na nyongeza ya netumwa tumwa nyongeza ya fina bona na akorachi na hatu wana kuwango msaji asiba alia mairungi alia mirondo umai Tanzania zengene Tanzania zura mbezi waliyo mbezi bichi ne mbezi kati zebera mbezi bichi wabakaka bera ni mbezi kakati abasajja abo mubugu muli babera bonna aba bagate kirechi ate nakera ku majanga ali speci banywa chayo oli abera ko obuntu tebuna wakombe mi majiri nga ja gourmet akoze sebi mwana ebitundu bye nagatako na amatu era wo musanga ku mukazi wo chuka eno gamba uyo kati nsibudde ya gandi ya mazo kutusa Rolls Royce zero mileage mugwanga ya Tanzania ya pevu gwanga ko bano balaba baba wa oli atusa Rolls Royce bano bagenda mwe wana race bowa gundi gandi cruise apa kubya meka gomaji bali milioni 8 we Rolls Royce no bana sentence jigura teba malaga jiguza buli muntu
Eina mateka gayo wawoji unatubura wanu Afrika. I think if I'm not mistaken yali saba sajia kabaka wabuganda yesoko jitu usa osoburo okuja ngo inamu olimu gaga ni wagano jiguguza eina mateka gayo wako vina hivi kadenti ujiguze kumutu na woba techi walwa na okujiba kutawala tole tanga bantu kwa zingu mtika eri zero mileage tuli kude ya diamond ya zero mileage ya tole tamba lawe tuja kuguda akulake kumpapraza ayo na umusoro kwa ya sasu na umusoro kwa ya sasu wala umusa janga wa gram 7 ya galimu kwa gram 7 tamanya atude kukwa ayikona sente mekuwa mborochi ya kuzene security company eluwa oreja wa sarasini ni hapo hivi kwa zikakena kwa kumaye mana uzaja ibadna ini waizo kapune zila zaabwe kwa zingabamu wate mwimurimwe ziyangopu kwa managing manager sumai marketing manager kwa marketing manager na henga sikuwe nanyini katibariba ya kuja kwa manye kwa manye kwewe kwa bakorea sen na henga sii yo henga sii yao bando kwa baine mzimbu wanunga sii yao today waliku usonga ye guru guru kwa hizi e guru by the way nako msaji ya kanda kina gula private jet diamond platinum ile ya kupi jet private jet na aji tuko kwa kare na agende wa zari muganda muganda ee ile na zari yoyo mwano muistano mulaba mugezi nyo zari asiba asiba mu steaming zari asiba mu kunaba bikora byono byo muzabuto kumuja ko kanyanya zari asiba mu kugaye no mugamba nti zari okuya pupu omwano muto akuyamba okudda okulongosa skin ya jamuria kudamo ni kwalaba ye ate zari simu nenya kole byo kubango bwana mu kira gashimba bore se form kayo kira gashimba na mara sanga damo ni mulukubo damo na damo kutambula sira atunu afunya bwati amaso wena no utwala kakati zari zari wali kunaku eliye Uganda kubanga wane Uganda ne oba mugaga kunaku eri bwano ne ifu kati abe omwe wasiwala nyo gundi alaje ne typhoid efufe te bakulimba pera baba bana baba sawu tukunyonyele efufe fumu o typhoid by the way kati gam borwala nga typhoid manya anti wali debbi eyo tuveyo alinda kwa kakakuse zija kwecho tukuse yo ate no uchabaita bakterio obava inkubulira olaba enfufu etukube Uganda oyogera enfu era kana akantu ako kalaba tokweteekanga ko lwa corona ku nfufu ya Uganda kubanga basibuze bakulya mu nkola eteri korans kati enfufu ya Uganda bujanga efumuka weteekukano waki abantu bafukafuka bafusiba bafukafuka mu Kampala we bafama kati empewo eyo oba olidde bi yegunyo ye typhoid otegeche mgamba era wo olwala bakubina ebyamazzi osobola okunywa n'amazzi amafumbe naye otambula muti nti ngenda mu wino enfufu egende kuba kasabu gwa wano enfufu obuuka otutte bi zali ali mu Sanditon sente zinyumire South Africa nga tuli mwavu ne wana Uganda wa tugende no mbibira ebiriwa wana Uganda nagamba ko kyali omuntu bana Uganda naye kati anonya kubukola bana Uganda ababeera wano singa gavumenti ene etufuga yakola kye bayita infrastructure kale enguudo zokka bana Uganda bantusiza wano emotoka ezakabi naye ogamba oleeta emotoka ogivugirewa kati ekinnuma Diamond Platinum alese Rose Royce zero mileage Diamond Platinum agenda gula ennyonyi atambulenga wuziki nga Davido baile umayi umwaka wizikidi wadazo kuyimba halio jena kutia kabako ya yimba dosi inga wizikidi neda sewa wizikidi wada wizikidi ya kwenye chimba eyo lisma eru yeruba bichi janguba no wagambe umayi mwumitia kabako ya yimba umayi bandi kabako za yimbi demugu natana gina muti yenezi yeti nyesi yaka kabako ya yimba janono ono chari ani akwate nyonto y'abaana kabako yayimba dda muzibandi kabako yatambusanga music ngayimba kabako yayimba dda wizikidi kabako yayimba dda sing okusoka wizikidi yayimba bilala ba bya bandu babite bine bizemu nebikwata yo ngalinga alaruse akye leta niko bimbe ngo ngalaruse
na bibi kaganye ngakola bad akola atika kati welezi chikwata yo ye actually we laba yenno olaba koko finga yimba ngakaba kuwali kati zibana mu ngati kaba kaba komukumikiriza nyo chovola la kumikiriza muchara we miaka musambu funo rubuto kumikiriza eranza muimbie na sirabanga muntu mukumikiriza kabako bena kena mwebuze ku ngachikola atya na ye chiretira kabako okubanga kubanga kabako supertalent ngatuze mbya dala echiretira kabako okuwangala bwati wizikide muita kunga ya mso kukuimba sistemu ya wano bana basaji ya bachimanyi ntibani ya basinga mu music industry on average bantu wa central bana wafibe busu wa zenu vanyima batonex wa imba yo kamu wade wabu watu na yente satu wa wera burungi niye majority bage no kulaba basinga mba wano hatene bagalo kwa avuwaza katika mbuzemu guli ikwete yeko tegete njemu kagira guli ikwete bagalo kwa avuwaza jisono vinga tutia kakati A million selling his music, his lifetime music, at only 3.3 billion. Bebe kune ya hivu tuwategede kari negotiations za kutunda music way. Mwantegede mwenyo, sina chindi singabo buwa nyete ya ingi la politics, netu anuenga aliguru. Chino chitegeza chiri music industry ya Uganda. Kakati kakubole eche nchi Uganda wa. Bana abasajja kasta bubuwa ni ya besi imbako. Music industry. Eri mkukenda. Potea. Era linda banubana bapia bajia. Basiki. Basi, ba mudra kati mudra mutwara meeting eyo ngatali soba ne kati balivo na bali desperate kati mudra tusora mugamba nti nkuguza talent eyo natu chaina kuba nanyi agamba nkuguza ko 70 mudra kubanga wanu muto achaina future baida we mulwa kwa mugamba nti baguze music kwe bali ya msajia soro kugula music kwa kwa kuyimba neguwa osubilo yimba bara mekura kwa muhimbi ya mwana Uganda na India na huli ya konzi ya mungu lakone kwa sati zoma eee na huli ya really be surprised by Chameleon nize wanga tumula inge nzo kwa program siya omani Chameleon msajia mwagara nyo na mwagira wano kubia mea kubanga yogira statement ya gamba amazi Elias kwa ugamulemi na mtofu nchilaba Chameleon sorry program problem si ya kutunda music we problem atunze meka 3.3 billion is a sending tentative kubuli echi nchi billion ebo bukade 10 omaze yeah sente zo zira bantu no nyi ku kamiliyo singa abadde baziwa mudura nzikiriza kati nze katika nkubuli kalo kasita no bango kula music we yenda no mwa million 2 billion 2 omanyi music industry ndabanga abamubi lwaki music industry sente kya tunzi neba na basajja bakikoze kigendere okusiba system otegete nkufuna bana Uganda they are good consumers of music ne sente zituka kumuyimbi era bakigendere zireme mutukako lwaki mutanzo okombelera ku ntobe y'omusajja Wachimanyi tino Chameleon yani bada akora milioni 8 mwaka ekito nenyu. Mu miaka 5 Chameleon asoro kora bilioni 5. Kisoboka. Nya gara kutunda life this time yiyo na. But na yes how depth desperately are. Ati ala yo. Chameleon wagenda ku negotiating agenda nga ye. Tahayari gaba. Ah asoro kutunda wati nalanga tena chyo mugatako. Ba wizikidi wa wage na mu boardroom atima yoko wane najani manager abi najani wa makati ya wane naareta yu nabaranga tewari kutimu ye nga baze tineko shiet walwa nebali baareta meeting nga batu nuyori ya gendo kula na mfuba kama na waga mfusa jia inde temu gambe nge ya mlese mlese kutunuri yaani ya gena gula nge katika milio ni wabela ye kane mbaga anda katika minango no mkoli ya katika milio ni uizo paraso echigende ukunduma Chameleon temu mumanyi Chameleon musajja wa mani is big he would be owning private jets nga wala nga Chameleon umulaba nga kuwata billion nga jiteka mu Chameleon nga bajiwa beboyo an investment Chameleon asobola okwenga nga basajja ba Nigeria yeah?
mama. Structure yawa nokutereza music changu nyo. So you want government was Jerusalem sale akwate 1 billion just as an investment into Cameroon. Not just so can now. Kubanga wa Cameroon wapo ye Simba. Yenali wali awumo. Kati that is the fear. Two, no one on gram music wa Cameroon nga to solo vinze. Cameroon omuyimbi ajja sente bintu bina. Ajja sente nga performance omuyiso okuyimba wakumbagayo. Ajja sente nga atunze music. Jukira we nkuza album. Siguza to, you can't buy my music 100%. Wogura album yan. Siguza performing rights, siguza synchronization rights, siguza bitya. Katechi chimu. Ojja sente mu endorsement. Nga wala special dan anti bano amisela to bitya. No just sent him to that Mumurango. Eh, twice a synchronization right. Nti akalango. Waka kuwa kutibi nga wata demo uimbaru. Ni wakusasura. Wana yugana chilipa isibasi. MTN wekwata uimbaru wa Cameroon. Neri kwa ziso ukuranga product zaru. Cameroon ya kubi ingaru. Mbaba banyambi mbaba promoting. Mbote kwa nga tayina baba anja. Eh? Nena basi nikila police. Okwate chitokano waga njagala. How do we solve the now equation? Kati nze abayimbi benandi bade sinenya kugenda guru beba fefe, kabako, ono lilo pazo, kubanga, enseba nyize miyake ebi. Abo na, na ye chizibu beba staba fe. Of course okusaba, zistigana, na yosabi yotia. Zobzibu wangu wanaina ne bebe, samu gana gaba t-shirt. Nebo ya foka mila, chanko la bubi. Kwa nsonga, bandu wafala, wabakula bango fukamide. Kwa sita, nsebwe naja, baja kukubampi na chinyana na manager we, kama manager, tuswa kutila muyimbi na titiwa checho na fukamide. Nga agaba t-shirt, teweza na lukumi, kubango ujiu za vote ringa katambala. Na isi mamiji haguro ya agaba t-shirt ingata fukamide. Gufukamide. Silavu, baba lo wazanti wanafu kamile nye mkuru na amulaba na amuwa yu mpengu. So, kati nze, problemu ya kamile yonu kende guru, it's okay. Na ya chikoza acha, can let me give you an example. Kamile yonu watuke guru, ya jana bantu kama kumiabili mbabu. Na munga makugeti. Tuagarako msangu. Tuagarako, batano. Batano nga kuliko na yeye woku tano. Checho kamba kuwa kamile yonu. Namba, mugambe jeni, zizei. Chetu kati mana? Omache tegeza. Do you know what it means? Niwe mugamba. Najwa nagawa. Natuse na abantu bani. Kambale kile bafina. Nge ngezi. Ngezi. Chovola banjagala nyo hiuda mani. Aina self-esteem. Kamilion nari intambula. Nenkola press conference. Nengamba. Nakoza appointment. Nze na wakule mbezi makumi ya alili. Jena ganyo kundawa. Ngezi wangu. Tuyonga lako bidala. Wallahi bandi ya helikopter ni mamuchima. Ha? Nye musirikali buwa mugamba kamilioni. Bano bateri tuwa galaba tano. Inkuru dingi yu. Ako na akagua. Buta bana bahandola. Bana ba mugamba ti waa. Wano limu nene. Zemba kuwa unani mge kamilioni chuka bote. Nye mkuwa akama. Na akura chengamu. Nye uyandi ze wano. Naga haba bachari. Kamilioni na akura press conference. Naga haba bachari ya guru bambua. Bamunona. Echoku manyige buayinga aha ezibu che Uganda bebasta abatamanya manyiga olaba wano Douglas yansindika ko screenshot ya Twitter just a kosanyo nga muike babaze abantu batana asinzo trending nga muri mu company bili nga ndi wakusatu zenze ko omuntu yali nebirala bibiri nasa ko linga bwati nangamba chali goli waka Douglas lwanga. Nye nga nze kwa gamba Twitter. To be mani nye. Enkarubiza no kukarubiza nti to post and sort of the kind. Nye unye chintu eti. E Uganda. Beba antwa baina amani. Nye nga tebe mani mani gabi. Why? Tetu ina. Teba ina ba handle na basura baga. This is the motto. Se jantu gende wo gayo na. Gayo na akore echi. Otegede. Kamilio ni wakilita. Kalinga akakude na agena meeting. Agendo jikila abamu tu wala kwa appointment ya agendo tu lawali na asanga waba uma nga waba uma bali habili mwaba ye Cameroon ni mamu ganyi awabe wali walua King Michael, Big Eye, King Isaha no
ani fina sindi but bon next executive area kuikwa izaka ruchi kamilioni mbakulaba echo nandika ejeno nasabye appointment yangu neyo manyi kasaya ita wali manyi bamugamba ah kamilioni mwegati wano mumburi mwe nanga muri wano ah kamilioni ya amazo kutya ku level ya fina kale ngatwa galoma izaka ye ekiwandi au kutekede nyo baita akakumanya manyi kati ochiva chiwandiko Bobi Wine warabe mbera njagala mutegera bulungi awandika mulize kino Bobi Wine yawandise kiwandiko ngayogera kabakonara bene Mariachi era Mariachi musaba once got them comedy Bobi Wine yabate tawandika ngayogera kugwe gobozi jya yeguru Bobi Wine yawandise nanze we nalumbo musaje we kiwatwe ngali kuono legendary kamilioni yegwa amanyi muganda we yezo likuwa kabako kati Mariachi nalabya alumba Bobi Wine no Bobi Wine yawandise kiwandiko ngalaba kamilioni afusa asabiriza yenga agamba kumanyi go nze chemanyi kale chemanyi nti kamilioni asolo kwa munyivu nti of course waluwe biyaluwe nata funa kadi kamilioni Bobi Wine atuse jatuse tatimieko na charigwe nekati atene Bobi Wine na emu sasili bera kulaba oli na kechi oli wa bebe oli wa ali kati koha kati na emu sasila kaino wakutandikira kiche chucho kati korachi na inje Bobi Wine ya wandi ise chi wandi anti abanyize abasinga baalia ne mumbera na abatu abawoleleza bakabako nti na Bobi Wine kale kubano bakabako buki ne wogenda ne wetegereza kiwandiko kya Bobi Wine he wasn't referring to those people yabadde akulembeza ono muganda gwamanyi ne gwamanyi abanyi wandize ne twogera nungamba naye gwe Bobi kale ati kamunyo ni avuwa gai nagende wachari uyu nga mugamba nkubira akajimba senator nagana ne nsalawo nzije eggulu nti million 2 was this Bebe Cool's comeback oyo comeback atajina yali wokubukira anti kakati Bobi Wine akule embera omulabe agenze olwede katali gulu anti kati atogende kuri ye comeback yakuba oluyimba lwe wano feeling ne rude boy janale na akula ne bakuba oluyimba ne tubera ku olwo kisa analeta olwo omwaka munamba ne tuzili ne tuzikiza so this wasn't a comeback for Bebe Cool. Kati woba comeback ayo jifunira ku Bobi Wine nga amaze kuwandika. That's his problem. Chobola na mugambe chigambo crushing. Gogo bagendo crushing obo gamboli. Nze Bebe Cool na gamba era kanchidem. Oyo mwono ya kazini wangu. Nze da. Nelini njagala nyo Bebe Cool. Era nga tuwakarano yo kazini wangu. Kuro Bebe Cool. Nga chigamba ni manager yoro. Nga kuna kazini wangu. Era Bebe unya. Lavu ya Bobi Wine najijia. Nena jijia kuri reality. Ntikatifu na Bobi Wine yejia. Nga okuja ungo likechi chamo kubungo. Ungo inamukiriza. Amani. Nibi ayogela nga vyevyo. Ngotia nga gai nga yakubo uriimbe miaka 15 na imebega. Nga Bobi Wine umeita professor. Nabi. Nga ayogela kubintu vigendo kubawo. Nigo imba waya. Who cares about waya. Omusaji ayogela kubintu vya miaka 2. Kisi umukamba. Ruchiko tude guru, now, watu ulukama uko. Bebe Cool, nze chemusaba, nze chari oyu, ukuja kwevyu, kwa kakati to me, I don't give a damn. Kwaba ya gara kukere vyu vye naremu, jasi ya yukere hii. Kwaba ya gara kusesemanga wa yukere asesemei, kubanga asesema, urusi. Nyeze nandido uzeza, nti Bebe Cool, ya andisa andisenge vintu, oraba ya reta hanga Bebe Cool listi. Nga ye asita andise, nga ye, nga tamu kila biyabalara ati Bobi Wine ayogedde kati netukubi ganyo chilozo checho katiba tutia leo Bebe Cool na wandika kuposti nga ayogera kudana atu ine tigwe mkazi guwe abantu wali mkupa otegede wandila Bebe Cool mmiezi nga mkaga nga akomi iwa avude mbisese ni neka sila natandika nga alumba Bobi Wine cha wandisi atine woke waka kati na yari guru chitegeza yalumbia Bobi Wine agenda asabe ilage natuke uwo musaji agambe tawara biwe na zemu kari achari kema mbele kati nchini eko sende kati katubu zemu meeting ito kaza chia wani ite chia wani ite chiba kumtobu ya mtu mapwe we need to yield out anything habari yoba jaka gawala nara vene visati atute failo zaba mbu baba unsa hene msaja visati achazi tuwala neza wa marara achazi tuwala kwe murimu kwe kuwanga mnange
ye afuna appointment te munange te tuzifuna nengo jeta kakaye nze mwana wo mumbeja mutabane wo mulala ogere kafana nyike twala ba Bobo Wine nze nsobola kende wa nze nsoro kende wa sare kubanga muzeyi wange nsoro kende wa sare kwa muzeyi wange nyo byo kudawo mbuwe gairi ewe gairi ono gati ngezera kwa ba mugwiride mugati gwe ani kwa bagwiride mugati Bobo Wine ufana nyi wa sare wa afulumi bagamba yali nyo chali wa kale kaihura so yala byengo mugati abana wagugude mugo nagona ne bagamba akukure ekintu kimu bobango yagala kwogera ko ibintu kimanze nze nani info Bobo Wine yali mukwano nnyo gwa Jenu Muhoozi. Otegete? Ati wa Muhoozi wali babiri aluwa kubombi. Ono yitwa kamumanya. First sani kwendiko. Nze nabala wako lumu. Twala wafu eno mpira kwa basketball. Kwa MCA. Muhoozi nga ze ne Bobo Wine. Actually wali ya wakenya wakuru. Bobo Wine naje ni mchala we. Nga bachari. Bobo Wine. Elate yega nangako yali mukwano nnyo gwa Jenu Sali. Actually. Mu family ye netfuga wan to me I believe Bobo Wine mukwano nyo kwa Jenu Sali lwaki Jenu Sali no oba wa position ye musajje ye ka chifulisena bakulisena asoro kuuliza nti akugamba nti kino kyoyogedde wabula kitu that is Jenu actually kan kyogere mu bantu bonna bonna abatfuga ye family ya wano yona family ya wano yona ejirabe ya Museveni netfuga muntu aliyogu teba kulyanga sente is genocide buli muntu yena simu gati kaye totalite nawe no nkubo ata uletani uletani kanza omanyito waka waka buganda waka nokugera no muntu yena yali ogu nkubulira yali ogu yali genocide oyo genocide ye muntu abwe kitiba buli muntu toba kulyanga se obwaka waka waka buganda nge kayunge guddewo baga nokugera ne Museveni na buli muntu gendo kibuze no kungatelia sala ngatelia sala nakuba kusimu yunge yaka eraka ruedi Museveni biyo garanti mpante kama hold goma yo kuteka hold miaka 2 so yari do you know why people respect Jenu Sali? No, because he respects other people. Okay, he gives respect to other people. Okay, gendo yo gena balala so chogeza ko gamu chenye za ku no one tell ifana nyi ya Bobo Wine ngari ne Jenu Sali ba Muhoozi bali ba mukwanu. The question would be wosanga nzo mugezi who is a social and political analyst nkubuza nchitegede bali ba mukwanu. Where did they fall out? Ti Bobo Wine atugamba bano baba ku nsonga z'abantu nimba vira. Actually Bobo Wine ku bugaga ne connection ze yaina yandi basigaddemu ye nasigalanga yekagawata nga olaba bisati. Na yegwe okimanye nti no Bobo Wine yakulaga nti musajja yali okulwanira abantu bo yabavaako. Kati na bayo wetu watu la leta reason tupala bakwa senior 6 bo leta kufanaika Bobo Wine yari mukwano kwa Jenu Sali ne Muhoozi izo mugezi katolabe tibaita analyst tienze omugezi niyo ku analyzing ira bantu bategeza mu myaka tuwe kiri akati kwe murete bati watu abata manyi ruzungu nze bonde tati ekibana kyange kiri ku WhatsApp group eh namba je basomete kiri konze ne Sali. A question is wisdom, where did you fall out? Otugenda kwa fana tadi guli question ene gwawo bino nanga biwedewo kubanga nkugambi omusajja oli banalabanga embwazi